wange saategedde kale. Kiki kyonkoze mwana wa? Senga. Mune kale olaba Gayo yabadde alaga nti anjagala. Kati nange kwe kujja nkubuulireko. Kati okirabye? Olwo omuntu akwagala yayisa bw'atyo? Senga. Ng'abeera n'abasajja n'abakazi? Senga si bw'atyo bw'abeera alabika alina ekitali kituufu. Mwana wange olimba nakubuulira. Weesonyiwa abasajja. Sooka osome ebitabo. Kati bulijjo okola ki? Nze saagala bintu byakumbuzaabuza. Nzuuno wano nkaddiye. Nkugamba fokasinga ku bitabo bye. Naye olemerako oli ku basajja. Senga kale bulijjo mmanyi nti oyo omusajja kale oba ajja kumpasa. Senga kyova nagambye tugende omulabe. Ng'akuwasa ki? Senga abadde andaga nti mutuufu. Bw'osoma n'omala ebitabo byo tofuna basajja. Senga olaba nze alina n'ebisumuluzo by'ewaaka mbadde sisuubira nti ayinza okubaayo n'omukazi Lindako n'ebisumuluzo gw'abiina. Ye Senga twakigabana. Naye mwana wange ki ky'oliko? Nasuubiza taatawo, nasuubiza mwannyinaze nti ngenda kusomesa omaleko. Naye kati biki byonkola mwana wange? Senga simanyi Tombuulira tukawana amaziga gaago. Senga naawe. Naye omanyi mwana wange ennaku gye nnina ku mutima nga nkwagaliza. Nga nfuba nnyo okukola mbu mwana wange osome. Senga. Kwebeerera mwana wange. Leka bintu by'okola nze nkubuulirira. Naye gw'omala okubuulirira ebyankolekaawo n'okwata ekkubo n'otandika ebibyo. Simanyi kubona Gayo yabadde anjagala kale nga naye andaga nti alabika ali siriya. Kati singa sikugambye mbu tusituke tugendeyo. Ebyo wandibitegedde. Mati. Kikino kyendaba. Kiki kino kyendaba. Senga tugende. Oba wandisigadde mu bulimba. Senga alabika alina ekitali kituufu ekyamutuuseeko. Mwana wange olimba ate onyiiza n'okunyiiza kuba nja kukwata nkukube. Edda Senga nsonyiwa. Nkusonyiwa ekyo kijjawo ekyo kyendabye. Lwaki mwana wange oyaganye okunswaza? Nsonyiwa Senga. Naye Senga olaba kale tubadde tweyagala ensonga lwaki nagambye tugende omulabe. Bwe wali otandika kweyagala naye lwaki tewajja n'oŋŋambako nga Sengaawo? Senga naawe tonva mugoweka gwe nnina. Kati ogenda kuddayo osome? Senga nja soma. Ojja soma ki ng'oli mu kwonoona future? Kati wuuyo omusajja adda kwonoonedde future yo. Senga nze nkubuulire. Omulenzi. Ali side ki? Akola ne brother. Akolera Anaye noyogera naye. Nze nalabye tammoka nemwetega. Kikiina kyeweerabidde? Nedda just tunywemu celebrating friendship yaffe empya. This wine tunywe celebrating eriza? Friendship yaffe empya. Nze byonna byewangambye nabikkiriza. Just kano kawayini kaleese tunywemu ku friendship yaffe. Kati nnyabo okubbira kutugitandise but on condition. Onsanga mu kkubo nga siseka, tolina seka. Mba sirabawo kikusesa. Onsanga mu kkubo nga nina byenjogera nabo tokkirizibwa kumbuuza, nze alina okubuuza simanyi oba owulira. Byonna nabikkiriza. Kati so wayini omulesi naye mbadde simukutumye. Just tunywemu ka drink kaffe akasembayo. Manze ngenda. Akasembayo nti ngenda. Anti nzikiriza tuli ba mukwano tunywemu ku friendship yaffe banze ngenda. Ogenda. Anti nze siwabeerawo ng'omulizi nga nze nkwagala nga bwe njagala. Naye nagambye nina omuntu gwe njagala. Anti ebyo byonna nabikkiriza kyekyo lwaki neseka mukawayini tusebutinemu obusa nze nkufiira. Ne giraso zene. Ntagenda naye. Kiri fine. Kaniteya. Endooza gwe mundi ogusembayo. Ogusembayo. Okitegedde? Nkitegedde bulungi.
wamu naawe. Tekalina buzibu nnyo. Ngenda nnyo. Kakkana ngenda nnyo. Sira nnyo nanywa mwenge. Kano ke kasembayo. Naddala n'abantu beesitamaanyi. Wanywa. Mwana wange kituufu ekyo. Bannange ate nze senga kyemba nkwagala. Nakitegedde ojja kumpa fayini. Mwana wange nkubuulire. Mwana wa mwannyinaze. Emyaka egyo nange nagiyitamu. Oli awo. Kiki kyotalaba? Mwana wange nkwagaliza nange gome sinjagala. Nange mbeere mu bitiibwa ngambi awo nsanyuka ngandaba omwana wange andeetedde omusajja kinsanyusa naye kati bino by'olimu binyiza ate bintabulira dde nja kukuba gwe mwana gwe. Nja kukuba weereremu okubekola ebintu wuliriza ekyange kyenkugamba nze ndisengaawo okiwulira. Kati kumpi mbeera taatawo olina okumpuliriza. Olina okumpuliriza mwannyinaze yakundekera nemusuubiza okukulera nenkukuza nkulabiridde nkukutuusizaawo oyagala kugenda fa nviiremu awo. Kati lwaki tofa kasinga ku bitabo byo? Naye oyize? Njize senga. Ndaba tonayiga. Njize. Oba nsooke nkukube. Soma kiri oyagala nkubuulire olyoke otegeere. Senga mbikutte. Okakasa? Mbikutte sigenda biddamu amazima. Nkakasizaawo nti togenda biddamu. Senga neesiga. Senga tomanyi. Gwe laba omusajja gwe tusanze yena asagatidde abasajja abawakazi. Senga simanyi kale boyfriend wange kikyabadde alowooza. Nga kugamba akwagala. Kubanga olaba essaawa yonna bakimanyi nti nina okugenda ewaka kuba yampa ebisumuluzo nange ninako kopi. Kacyobola singa ekyo ne kiraga mbu akwagala. Abasajja balimbalimba mwana wange kati kankubuulire. Okiwulira? Abasajja balimbalimba. Tokkirizanga musajja kulimba ate ekirala bw'ofunanga omusajja. Tuukirira nze. Mbuuza nkubuulire bw'olina okikwasaganya. Era bwe nakikoze senga ne gamba tugende omulabe kubanga gobera we yakuweera ebisumuluzo waŋŋamba? Nedda senga. Kati ate lwaki tewaŋŋamba? Kale nasooka kutya naye kati n'adde ngambye kuba engeri nti tuleka tunaatera obeera oba ffenna oba kale ajja kuba mutuufu ajja kumpasa nenga kati katugende omuceeki. Mwana wange olimba ate onyiiza. Onyiiza ennaku kyensanze era ennaku gyenina ku mutima. Nkubuulira mazima. Omwana wange ng'ava mu by'okusoma bw'adda mu basajja. Mwana lwaki okola ebintu ng'ebyo mwana gwe? Yinza okukuba gwe. Abasajja baabulwa. Mwana wange abasajja baabulwa. Olina obeera serious ng'akaana k'omusota. Kubanga abasajja baabula. Kati omusajja yakugambyeko ki? Nze ndabye tammuka. Naye ekituufu kyo kiri nti badde nkwagala naye asika ekitajja munaani. Badde ndowooza bwe tubimaze. Tubimaze anti tuli mu kunyumya akawuzi kaffe akasembayo. Ndowooza. Ng'aba omukwano. Ndowooza tugenda gimalawo ndera gye ginywera ewaka kubeera mbadde siri mu moodu enywa. Edda naawe anti kano ke kasembayo nywa ng'ayagala. Si kyo ongeremu. Tuli ba mukwano kati tewali kibeerabira bwe tufaayo. Nze nakkiriza omukazi mulungi ojja kufuna omusajja akwagala. Teweesiba nnyo ku nze mbadde njagadde. Ogenda fuluma. Nno munnange bwe bityo bwe biba gw'oyagala ye aba takwagala. Tubadde tugenda kukola kapo nnungi. Tuli kunywamu ogusembayo. Tunyweemu akasembayo tofaayo. Nze nakkiriza byonna.
Oli bulungi? Tosobudde bugenzi. Awo kintu kiti enda kubira wa boda no. Ati oli bulungi? Ali bulungi? Teka naawe. Yo kyakola kiwa? Tuli mu celebrating mukwano gwaffe. Koje naawe. Deka. Webakeko wano kati. Namwetega. Oba aganye kyangu kumugoba. Kubanga olina omwetega nakukiriza. Kuba nange eje emyaka jedda. Naye banaye singa nkunyumizaako. Nyumizaako. Banaye emyaka jedda nga ondaba kati saa zino kati uno nkadiye. Naye ondaba ndi ntya. Nkulaba senga. Olina okubeera serious nga nze sengaawo. Era nze nawo. Sasibyemu. Nkubulire omusajja olina obeera serious. Omusajja oba wamusiimye kola kyona ekisoboka. Akole ki? Senga kyemba akutwale. Ekitegeera? Omusajja enaku zino baabula tebakyalabika. Yokutte nyweza tomuta. Olaba nenze senga sawa zino ncha nange bwento weneetega ate gweno. Senga. Goleka mwana wange. Nze senga kyemba nkwagala bannange. Goleka. Ate gwe. Olina okikola. Kati waka wababuuliddeko. Ate nze senga nsose kubuulira gwe kuba gwe nkwatagana naye. Nze senga nze gwe ate bewaka tobafaako. Nze kasita nze sengaawo. Iye senga. Kasita omukiŋŋambye kyo kiba kiwedde. Oyo omusajja omulina mu ngalo ezo etaano zo omulina ekyo kiba kiwedde. Ate nze senga nkwesiga. Kyovula banasose gamba gwe. Kati omanyi kyoba okola. Enkyaka ku macha osooka oyiteyo eyo ku mulimu. Osooka omulabe weetegeetegeyawo. Ekyo kindi n'akasikati ebyo mwana wange ebyo byenkwagalamu. Osooka ogende. Gwentyo senga. Omwana wange yakola. Mwanyina ze yazaala. Iye senga. Olaba nze emyaka egyo nange nabeerako ko ati naye bataata bamwe bamalako. Naye nkyali munamu ondaba. Nkyali muko nasigala mukati. Kati nawe olina obeera serious. Iye senga. Weetega omusajja. Kale senga. Anti nze omanyi. Linda. How are you? I'm fine. How are you? I'm okay. Wakomyewo saa mmeka leero? 8. Linda sagano otambula ekiro. Linda oli mwana muto. Obudde bw'ekiro buli dangerous. Lwaki byegamba tobiwulira? Ki ekikutambuza ekiro? Kyogamba gwoba okyakala kusimeta kuli saawa. Yes, wagenze ngambye ogenze na mikwano gyo kiri fine. Naye saawa bwe ziwera nnya komawo ewaka. Lwaki otambula essaawa 8? Okimanyi nti essaawa ziba z'ababbi. Banaye omuntu taasanyukeko kakubanga saawa gundi. Linda, tewerabira nti ndi mukulu wo. Nina okubuulira ekituufu n'ekikyamu.
waneno wo webale nnyo kumbulira kituufu nga tonaba kumbulira kituufu wandisose n'okyebulira Linda nze ndi mukulu wo essaawa eno bw'ofuna ekizibu bamaama batunuulira nze nina okubulira ekituufu n'ekikyamu kyakikutambuza ekiro kwejja emyaka kati gwe naawe yafuna olubuto ku myaka 15 olina obuyinza obugamba nzuno ndina mu myaka 2 n'omusobyo nera gundi witi nina edda teyandibadde gwe leka nkole ekyenjagala ate oba kati yatutuuseeyo ddi Linda lwaki onnangira ebintu ebyayita kati kambuuze okusanyuka tekitegeeza nti ate ngenze kweyonoona bulamu bwange oyagala beera nganze olw'okubanga nafuna olubuto ku myaka 15 owulira nga kyekikusindiikiriza okukola by'oyagala nsanyuka busanyusi sigenze kufuna lubuto nga ggwe olowooza olubuto kyekisingayo okuba ekibi tokimanyi nti osobola okugwa mu batemu ne bakutemaatema n'ofa nga ate nze yafuna olubuto wendi wandabako ewaka nga nkomawo ku ssaawa 8 kale Katonda yakireeta bw'atyo nenfuna olubuto yes era sikyegaana nalufuna naye wandabako ewaka nga nnyingira ewaka ku ssaawa 8 obudde buli so dangerous nabadde waweelu just beera outside okubeerako outside n'obeera ng'osanyusa obulamu bwo kibi Linda kibi sigenze kuwaŋŋangula mbuto nga ggwe Linda toddamu kummanyiira lekera okozesa olulimi olubi ng'oyogera nange kale weebale nnyo ssenga w'abaana weebale oba wafuuka ddi ssenga wange simanyi ate kalishaka bwe nkwagadde nnyo n'enkuwa n'ebbeetu erimmanyiira Linda toddamu kummanyiira omanyi kye nsobola okukukola yes nkwagala nnyo era nkubuulira nga sisita wange naye singa nnakugamba bye nkugamba ng'onzizamu nonsensi nja kukubalula okubeera wabweru ebeera nonsensi omuntu okeera obukeezi ku makya n'agayagala okusanyusa ku bulamu bwe si kibi ani aganya osanyuka baba okusanyuka si kibi ate gy'emyaka n'olunaku lwe wali onsabye obuva waka wano n'ekuganda ate we nkomawo saa 8 ne kitegeeza nti nkoze ntya ezo essaawa ng'oyitawa okomawo ne baani okimanyi nti nsobola okuba nga nkugulira onojja n'omubbi baba batudropinga weetereeze toddamu kudda waka kiro baba waliwo kyotategeera nze bye wayitamu si bye ndi mu kuyitamu nze obulamu buno bulala nnyo ebyo ebiseera bye walimu birala nze ffe batudropinga tufuna abasajja nga balina amamoto kale kati gwe tewamulabye nga ndropinga ku gate waliyo omusajja ategeera ng'okimanyi ategeera abeeza omwana w'abendi wabweru kwejja emyaka gyo paka ssaawa 8 nga basuzana musuze tulina osanyusa obulamu bumpi baaba mwafuna drink ne munywa ne mwebaka ekiro ndi mwanyumirwa ekiro kyo nkubuulire nkimye ebintu byandingiira